of a political party that gave you a card. Ngolikumugwa ntana ya byabufuzi. Ngobanga no ye yakuwe chitibo kubanga tusola mu chitibwa. Why would we trust you? Omani katikiro yakola gundi yao leye fulo wechita. Katikiro wa Buganda jazo tamaya. Mjoro senyo nyo ya gendo vule mijozi. Yabagamba ambo Yamani ya itaka kongi kakukubu. Kuli kakongi kakukubu ka family office tukumani. Once you become rogue in the kingdom, it is the duty of a peasant to respect the kingdom. We have sisters, brothers who can go and visit the king. It is the responsibility of any Muganda. No Muganda inayogera Oluganda. Okugenda okulaba kabaka we n'okumwaniriza ku kisaawe n'okweyala n'okufukamira ng'omukulembeze weno n'atuuse mu ki mu ggwanga lyo. Kyagamba Buganda terina mukiise wa Buganda Germany. Kina constituencies eziri e Bulaaya. Yabagamba Segala abakkiriza. Enyonyi ziganda. Atukkiriza ndani maiga waabwe. Chitawe. Acha Muganda nalo mubulira kabaka we. Maika kiriza ngani? Really. Obakabaka buli set. Nti eri ekika kirambe kyatekebwa okujjanja bakabaka. Bebanya abasujja. Chiri set. Rasha bayi na rabu Buganda. Taina kutulaga. Nti agenda kutulaga. Nida sebo. Ebigambo byayogera bijireko ebikolwa. Maiga kutegezaako amaaso g'Omuganda gali mu ki? Mu ngalo. Lwaki bagamba nti amaaso g'Omuganda gali mu ngalo? Omuganda akugamba leeta ndabe ng'ataleeta mukono. Yagamba leeta ndabe ng'ataleeta mu ki? Mukono. Ekikula kyaffe, we are tactile. Tactile learners ng'omusomesa kankugulireko. We twali tusoma engeri abaana gye basoma twalina be tuyita audio, be tuyita visual, be tuyita tactile. Tactile be baleeta ndabe. Naye kye tuma takikwatako takitegeera. Omuganda kyava agera olugero nti amaaso g'Omuganda gali mu ki? Mungalo. Omuganda mulage. Last time nga mutubuza abuza kabaka mwamukwata video ya seconds za 3-5 ng'ayogera. What happened to the video now? We are not demanding that, we are demanding to the kabaka to be healthy. Tetu demanding kulaba kabaka ng'ali mu healthy kubanga tukimanyi nti muki. We only need to be informed that our king is alive. Kawano mu Buganda waliwo ekiseera nga kabaka taliiwo. Yabula emyaka 27 era abasajja b'ebiseera ebyo abaaliwo baamunoonya paka ku nnyanja y'omunyu. Ffe twaliwo ebiseera ebyo abaaliwo nga bo balina amagezi tiwaliwo social media kumubanja. Tegeeza Mayiga nti edda abantu bawandikanga amabaluwa ne gatambulira emyezi 7 kaakati tukirikinga bukirikinzi ku masimu gaffe ne tuweereza message ate ye platform gye tukola ki gye mulina. Kasamajjawo Saagala agalamidde ne muggala n'emmengo ne muteekako ebikomera ebinene tekyali Muganda ayingireyo kuba tukimanyi abo abaliyo banyazi ne bonaamugamba muyambyani tewali. So amaaso g'Omuganda gali mu ngalo. If the king is in Germany, one of us has to go to Germany. Ati tetwetaaga nagenda the king the same way mwamurikodinga video luli ne mugituleetera nti agambye yagamba muteeke nnyo amaaso ku bituluma yatugamba tubereke nga twogera nkaliriza ku bantu ng'ani Mayiga mu buli tuyina amasaza ag'ebweru era Ssaabasajja Kabaka alonda abakiise mu Chicago n'alonda abakiise mu Baliini gye bali. Omukiise we Baliini akola ki? Bwaba Kabaka ali Germany. Akola ki? Tuyinayo omukiise we Namibia. Owe Namibia. Kati kankubuulire ku mukiise we Namibia. Yatoni. Kamukubuulire. Kabaka namalayo ebigambo bya prophecy biliko. Nenda bituga tebiteka abaganda ne batabuka tabukaawo. Kakati kankubuulireko ku mukiise. Genderawo. Nze omu ku bantu. Abaali babaddeko. With the face to face. Nyinza n'okutakula Abaganda ekigambo bino bigenda okwogera lw'ogenda mu nsi esokola okusooka okiwulira. His Excellency Ambassador we Namibia wa Luganda lwa Kabaka Mutebi. Wa Luganda oyo gwe mwamulage naye Namibia. I had a 10 to 15 minutes talk mu lubiri lwa Mawande Salama.
Wachuli debulungi, mbuluwa mawande salamu. Nani ngeenze kula yoti mulubidi wa mawanda salamu. Atemani. Ngandeba aleba nomu taka kasujo, lulinga. Tuwari noru chiko, orwenja uru. Wakati yu wangi, omutaka kasujo lulinga. Nebyali mulubidi uruo, ebyali ebyeche ama. Natuli le dakika satu, nga ninda His Excellency. Gumwala jenga alinani? Nekawa Namibia. Chironji nyo kukwela anga kabaka. Ali Namibia. Ali ne Muganda we. Hey. Alinani ne Muganda we. Katikyo maiga, talina kuchirete na kuchirooza. Nti waliwe chiri ye machi, ye mabiga. Bwabanga ali Namibia, wali na ya ambasada wayo, nzi na yogela kona hii. First to face. Face to face, tuwali murubiri, kuruwe salama. Tuwali yo mutaka kasuju, abalasijia bogela, kasuju uli nga manjidua. Abali yo, bali nyanyoni, nebadja, nanyi nirubiri yolo, ya yava kukofu kosi, na jaga yevu kabluji, na umulangiri wa mkwe nyo kuogela ku. Umulangiri ya teka wepa kazo kuyimbe chitiwa cha Uganda mwuzi yona. Asiposa ringedaga wa milioni kumi, was there in attendance. What we are talking about are secrets. Keep it kept to me. Yeah. Akati kwa wamu lathe na yemu kwa lati mwumani. Njaga wakutegeza hako mtesokoli. Ya techiwa. Mcho Muganda ina wanteka kechupa. Na kamule vigambe yali mumiti ingieli. Bituali tuogira. Bicheli yali biogira kusawa saja kabaka na bichi. Yena sanga mnubili yolo. Nali kamula yeboga. I want to tell you that the Baganda would be so happy when the king is with him. His brother, because ambassador wayo Muganda wani. Era bafana gana bali bati. Nze namula bako, era gambi kumaila chika kumaila tumi ya uzi ya mungu. Nungwa debiti ingi ya tuwali stawe za suka mumeka mubi. Wali mulubili lwe salama, era tuwali mumla angiro. Tuina watu haja wali mu, ababili benjo kedeko ba. Zikani, basa ulo kuntege, namu tegela ya antegela. Katika nzire wali kumaiga. Then maiga who are you? Sebo who are you? What are you? Being a katikiro is useless to some of us Baganda. Being what? A katikiro of Buganda does not, we don't feel it in our homes. Tetuchi wuli da. Maigo kwa katikiro. Tetuchi ina watuchi feeling. What is this achievement in Buganda? Mwajiteli imba, ye yasimbe mwajiza jajawangi. Ye yasimba. Ye yasimba. You're just riding on the efforts of the Baganda. What have you created? Kabaka ya tukubiliza. Kabaka ya ambasada ukulanisa sirimu. Echa nachocha achisiru. Echa nachocha achisiru. Kwa Baganda mutila mchaka wako afine mfula ambasada ukulanisa achi. Dela muloze ziri mu Uganda enu. Na nini si? Achivinyo. Aha, ukulanisa sirimu bali kwa demaika. Yeah, yeah, but jamba sana ukula ni sasiri. Si ya sana indongo ne shiba. Taina katambika sana indongo ne shiba. Uwekali, ya agenda go down nilo. Go down nilo, go down nilo, neba sana nji. Indongo. Why would someone in this whole damn world make our king the ambassador fighting AIDS? Sama sanja kabaka chara kila tuchikole na kakati sawa wele bulimunaba sakala bulimundu ye na agende yomusiyo na jetula jenambu dena wali ye mwani. It is not my God who tells us, my God passes on the information from the king. He passes the information from the king. Don't make our king be a brand of saying. We are one islam pitiwe bili muzeru da kabaka mwamroni la mchakula nisa sirimu. Riyale. Mwamu nyebe tukabaka biyaluwa nisize banga liyoli na proye kize muteka u. Chala gina chetukula, chala gina chetukula, natuwa gina chino. Those boys batula kabaka mchivira. Ochimanyi echivira. Ochimanyi. Chabantu be mengaba batategeera. Baku wataka baka neba mtu wala masiro geka subi. Neba mbe mifana nyinga alikudala. Nyinga alikudala. Why would wani aliwansi wama guruga haka baka nga akote kamera. Ah, umaba sajaba mchichi. Ani aliwansi nga kabaka wakambie. Ani aliwansi. Ani aliwansi hawa batubulile. Ani ya furu mifana nyecho. Abantu wala ne President Museveni muyige. President Museveni anywe chikopo na ajira batu obujo. Mwana aliku kamera na jako saundi. Bale na kuhuli ya President inga asu. Awuto obucho baba awuta. Mechisimanyi kuna ya. Na ya omutu wali professional. Now these boys ni mengo. Baku wata kabaka wafe. Ne baku tuwa kabaka mumasira agenda yomufu. Olo yali maiti. Yali mulamu. Eno negambe etia. Chiba chita chibida. Kabaka abuli demuchi. Abuli demuchi. Eliye wali badia jabe jemwayo chomuli. Ne musolole zako senti. Ne mugano zimba masirunga ne senti muzikunganisa. Kaka kanzo. Masirunga negabango kugwa. Kaka wali masirunga na musirunga siksi wali msejani muzikangwa. Kumu diye kawara. Umusirunga sangoruga na yangamu. Kabaka ta ingi ya kumzibuwa zaalama.
Nina chumyo kumula ba yuka kumula mula emini mwe chikole dwo. Ebyoto byanzikira emini zagalwa etakaligenda emini muzituze mwageze taliwo ne mugende endeje ne mutundo olubirirwa milimo video yakoze nakikoze nakikoze pita mubanga kati omanye chiliyo omanye yaruguze akola muyu wala aine chapo mumanyi echapa chiri mumanya ka his royal highness le kabako ovuku Buganda. Did this guy fly to Namibia for a signature to take over the Paris? Mwekana mwate kutukutufula bati basiru ni mte sokola omanyi omanya bantu bajale batugamba ngaka mpuga okagamba mutula bakati kilo mochi huizi katikiro huizi katikiro katikiro wakatikiro owensa owembala this is culture. This is enonono, enonoza, enonolezo ya Abaganda. Abaganda obumu, obumu kasitotu wa ula munga tukutadi. Ya ukana kumugendo, kakasa, kakasa. Webati Abaganda ibakulachi, webaganda. Kakati kumulembe kwa katikiro, mwetula videka waka wafa ingira, jata inakulachi, kuingira. Jetula videka katikiro, kumulembe, wa ingira ne mkuba sawa saja kabaka ngariku dare, mkuba ifara ni mwitambuza ku social media. Kumulembe kwa katikiro, kwetula video umumbe ya sanga liyambo konga, ayugero luzunga, ayugero alugana, ayugero alugana, alugana semu, ayugero nebi ongo ufuzi. Nga mabele gari wabwelu, aliku Manchester, aliku Old Trafford. Aliku Old Trafford, anyenye bere kwati ye katikiro gwetukoze echi gwetulabye kumulembe gwetulabye nga nabageka ne katikiro balo chinga ekitabo nga abantu babanja kabaka otusege kumulembe gwetulabye kabaka seme kone madugana ajisiba kwati abaona yakala ko buwambi kumulembe gwetulabye nti akulira security ya kabaka ya duse no ulira adai mono ye kambuzi Felix kula hiki ayogerera ejira PDF yagambye omusajja yatusira mayingi yali katikiro mayiga mukuwandika nagamba omusajja yamubulirako nti agenda kuba kyeyukana olulaki yabeera nyo information esooka gani amagye nire gwanga abakulembeze bwe bakaddiye buli omu akola kyakolaatondamalayo ne nabbanja omukumi yabuli ya mwanga yo mu America yenki ya yagenze kugamba abakuma abakutu kati echosi yali seka tumwe mwanga nze kuduka ku mukuru we na badeng na musaba ya na bagambye nti muje baliko je mukore je banyigiriza nokubera mu Uganda agambye muri mu muki munene kambuze kuteso kola singo baddo ku mam 7 nofuna chance yegena mu America okoma ho ase ko kola bana bakuma munyigiriza abantu munyigiriza abantu abakuuma kabaka bino bigambo byange temulisiba ku mukutu temulisiba ku muntu yana waliwe wali abasajja abaluvu abalina emisaala nga kabaka bw'ava gye bamutonedde amakula bakayanira n'enkoko amatooke embuzi enkoko we mulitwala wali samuwe okubigabana mubeerako ebyabakulu bye bagenda okuteeka mu mpenkoni buli kabaka waalaga bamutonera amaki amakula naye ne mubba ne mutuuka ne ku nkoko kati lwaki omukuumi wa kabaka teyeekyawe nayingira eggwanga n'akola ki nassaako kakoko letondeka nnyuma baleera mumagye nga bali mu busiisira uniport nebuuza n'abakiikirira amagye ga wano bakakiikirira bati mwe mwalwana eggwanga basajja bakulu mwe musiiba ne muno nga mukuuma ababbi naye ababakiikirira mu palamenti batasobola bajjirayo misaala okiba omusirikale wawana afuna emitwalo asatu obulala afuna emitwalo ataano emisaala mitono embeera gye bakoleramu si nnungi omuntu neyeewaayo n'agamba kati keŋŋenze ew'omuteregga nanjiriisi nteredde najasanga yaani kiwala ne male okuva ku ttaka lye babba banamusajja banamusajja banyazi mbuli ekintu kya kabaka kimu ekitali kisongole badira balina ne signature za kabaka ssebo nga batwaliwo kati wano ku lubiri lw'engejje lwe batunze nga taliiwo leka ndowooze nti bulijjo abeerawo asayininga leka nkitwale ekitali kiki kituufu kati keyatabadde wani yasayininze lutwalibwe kaatabadde wani yasayininze buli kimu bakibba namba bbiri
tosobola kubera mukundu wa kabaka ku working conditions jole twala bakabaka ku matikira bwe yagamba nti na Yesu Kristo ministry ya jikola awezeze miaka ameka ku matikira kasaba sajja kabaka agomulundi ogwasatu ataina kwata ku ngugu jilaite ngugu ya jikwatako bano beka bire bitibwa ne basuka ne balino kwega bire bitibwa ne bagenda ku bataina kola mubu wangu ani akwata ku kofera ya kabaka jituita ngugu ani mutekako ani ajimutekako kuluno mukebere video tewacha aliwo ana ina chakola okujjako nga asongedwa ngolunwe obusajja obuliye obuliye mmengo wako msajia sajia umulia mengi ofe utawatitiwa baganga mudipartimenti ya achi mudipartimenti ya ramateka bagina kutuwa likabli mkukwata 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 mbusima ya yagina kukwaka baba hee kakati na mnone kise hee tuwenda kukwata basajia mwa muje muje sikama nchino bankwata mate bankwata baganga mbia yagina kukwata mkukwata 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 kakati dala ministry nambe ya mateka iya mateka ngabantu babbi ebintu abalina tuka mukwata mutya pulesa simanya pulesa ndalanda ya kapasiya omuntu ali noni nga yeyo gira konti yagwane daru oyo gwe mulagira kamaani nti kabaka kwa sobodo okukwata department ya muya judicial ne budget kubanga buli mwaka nga basobe badilia ya Buganda bateka ho budget ezo billions zemusoma mu budget zikola ki zikola ki the king is sick kabaka mulwadde zikola ki. Did you hear any stories behind kugoba chiwala bimali? Oma ni stories ezali mabuga kugoba chiwala bimali. It was money. It was money. And money for a sick king. It was money somewhere here located to firing. Firing that guy. It was related to money. Banyaz. Bobo makoleda. Otuko kuulida bubi. Katitone nyomu saji yako zechi. Yabadu sebo. Number B. Esewa yanaoneka ebula ni proper channels of communication. Why is it that the kingdom lwaki katikiro Charles Peter Mayiga yajali anayogerera ne security deployment dala mu government nga buli muntu akuma kabaka bagamba obukaabwa kabaka bwa Buganda bwagaana deployment ezibawe waki government bagamba bebaina okuteeka yala naye teeka ligamba eri deploying omuntu akuma kabaka nti by the moment wakuma kabaka obera directly you were directly recruited in the UPDF. Obaka baka ya kutrede kwa mkono a code of conduct ya kufuga ebera ya achi, ebera ya UPDF. Kakati tewari uo akuli ya kudiploi ya kwanza akuli yo diploi na nalimu labie kone nyunga na ita chikangata. Akuli yo diploi mo msikaro wa manyi tatila nyoko agaya na maudi. Nabadile waka mswaga na mulabi. Ya akuli yo diploi ingi ya kubaka baka wona. Obaka baka vero umu. Kwa kule ende seven nono wona. Ya diploi inga. Abagendo bako la chiti. Ya basunsula. Why is it wama the office of communication ya vude woyu? Kakati tulabo kubagana katikira agamba mumanyi era yampandikira gwengani na kamanda ini chief situation there had to be a communication from a person who deploys these security guys. Now the army of the Independent Republic of Uganda official announces that after 21 days a man will be a deserter. After 21 days, in God bless my God. The army declares you as Omfatabuze. Era! You declared dangerous. Dangerous. Now, they tell the public that that man is dangerous. Kojawa angichi walianga. Yari afuga jeno kazini. Kazini itanafa. Weyafana ulanye naku. Enaku ya mwiti na kuna agamba kadeke wabu mchalo. Niye ino kulindo kuzika kazi. Hali okade wabu mchalo. Obre naku nyingi ya tambula kutambu zinade wa mama u. Abamba jiva mchima. Ni wangubade ya ina. Ya ina kusoka kuita mchi. Mumitendele mchi. Mitufu. Kuchalo kukua ya kuwa wama je. Waliocha igendelezanti wama je mkuba na mkuba nge mwomu zilatatuka. Awira u. Atambuza bichi digere kuba omusirikale yenna okudduka nibo dukira mu katale fa abantu aba kasotali kabo to kudduka abantu ba bulijonga nabo kola ki osana kozinga accident omusirikale ni waba ba jitadduka kakati ono ya dusala gawa ya musene kwanga anajika dikiri ya linga enako ezo nezogiri wako kakati Mayiga who are you in the UPDF Kulaige is saying some other thing. You are also saying some other thing. Tutuwa la chakula hii jemuzei.
kubanga oli munamba jama kozeki amanyidwa yayogerera bamaje byafe bigambo byo byapa tetwabitegedde tetubitegera twabiwulidde naye tebiina makulu. If someone who is heading the security of the king disappears katika kyokyala kyamaiga nze ng'omuntu wa bulijjo kankubulire kyenfunamu kankubulire kyenfunamu uliriza biro byange omukumi akulira akakulira Ssaabasajja Kabaka naabula nga Kabaka wafe ali bweru Namibia naye naabulira wa ebweru waki wegwanga Kabaka wafe wafuna ekizibwani aba kimukoze omuntu alina obukugu obutta omuntu oba obukuuma omuntu yabuze yabuliddewa katikkiro atali ku redi bone bwatugamba mbu yagenze mu Amerika bwaba yabulidde Namibia yabadde akuumira Amerika bwebavuga nti Kabaka ali eri oba Kabaka okubeera e Namibia yaduse Germany ng'onaabuze baya byembi bisekerwa naye kati kati kubuli Charles Peter Mayiga bw'otugamba mu kaseera kamu nga tubanja Kabaka waffe tali mu ggwanga ate n'otugamba nti n'abadde akulira security ate yabulidde wabweru waki w'eggwanga tutandika okweraliikirira ku lwani ku lwa Kabaka waffe amagye gagamba tegategedde nti yalaze ennaku bwe ziyita gamudikirayinga okubeera de dangerasi kati singa wabeerawo ekiri dangerasi ekigwa Kabaka what do you tell the Baganda towulyako bantu omuntu bwati yabadde ku kyalo abantu nga bamulumiriza kyenkuba tetonya ne bamutemera ebitooke totulyako ebintu ebitandikira okutemera abantu ebitooke e Masaka ewaffe bwe batebakola omuseza asera enkuba neetatonya bamutemera ebiki ebitooke what happens to Baganda sigambye nti batema omuntu ngambye batema biki bitooke batema ebitooke ebatema ebitooke singa kigwawo netutema emmere ya Mayiga emmere ye mwanyi teriba tepe mwanyi wabaye ni mwanyi yauza mwanyi teriye wabaye ni mwanyi kumanjezi kumanjezi tewali kibula wenga abantu agala mutesokola kakati mbategeza ko tuyina okweraliikirira olw'ebintu ebigwawo mu Buganda kubanga biri bibiri tewali kitugaana kukkiriza nti omuteregga Ssaabasajja Kabaka owasatu mu omukaaga buli muganda akimanyi bulungi nti ekiyisa bali abasigadde Ssekabaka baafa nabo baafa nabo baakola ki baafa mulamu gw'ensene kyetuyita okubula baabulira mu kibiro babaaseerera oba baakola kikigambo kyona kyetukola ki kyetutesawo kitegeeza buli muntu abaako olunaku lwe olusembayo okitegeeza naye mu kaseera kano engeri gye bakuttemu ebintu yengeri ekyasinza okubeera enjabayaba eyekijega eyekiwumba tutu etali munsa abantu webagize you can't be laughing when people asking questions bagamba alina akaseko kaseko okubeera kajjawa mani nzenze mbagamba fatuita bamuloddokayo enkuwe agamba abo bamuloddokayo obaabu kitegeeza ki akimanyi naye balikola description y'omusajja yaira ti bamuloddokayo enkuwe tewali characteristic Mayiga gyabuuka Mrodoka ya Mayiga. Ategera kinaki? Ategera amateeka. Yasoma amaki? Amateeka. Emyaka gye ya celebrating emyaka abiri gye babadde nga balina law firm yabo. Mwandiisi wa butabo. Ategera obutabo obuli ku topic zaakola ki? Zaawandiika. Neesuulira amakola buvuyo mu maka ge. Ebyamaka akola ki? Abitegeera. N'eddiini kirabika asaba. Mukatuliki. Kirabika. Asaba tasobola kufaanana nga ye. Kirabika agendayo. Mukyaki agendayo naye okusaba kirabika takyagala. Agenda kutuusa mukolo. Si kutuusa mukolo ekyo. Lwaki ogedde? Zemulaba ng'akola ki? Lwaki atagwanirira kuba ku mukolo ogwo? Naye ffe tukitegeera nga tukitegeeza. Kya buwaze ffe ng'Abaganda kitukakatako okubanja Kabaka ffe ate kintu kirungi nnyo naye gyali amanya nti Abaganda bamuyisinga. Ekyo kimu. Kitukakatako ffe ng'Abaganda enesedi open Kabaka naffe wano tuyina abasawo abakugu munakasero spito manyiyo omusawo omu eyategeezaako nti nno y'obulwadde bwa Kabaka asobola obukola ki naye mbeera ne kasujjulu bingana ntegeezaako nti obulwadde bwa Kabaka buba bwa nnono mu dakiika ttaano abaabumaze obukola ki
Obuja, bwanga bwa Kiganda ngabulira ko bwaffe bwa wano bwa Kiganda abaho mazi abantu abo nabe wayo lebogere ebigambo ebyo kubanga balumirirwani kabaka ati tewali akayanira ntebe taliwo fera tujimanyi oyo munyiriyo ne mubusika bwe inokola ki okubera tujimanyi nti eri kuumibwa mpaka mpaka kakati abaganda baba buza ife njagala actual ukitegere nti maiga twamuvaako era nga bwe yagamba kakongeka kukubo abeere tetumunyako buki buzibu bwonna abeere fe twasigaza kabaka tewali era nwa kaseera lukalituuka kabaka n'alonda omuntu atafaanagananga kubanga actually nze nejjusa n'okubeera nga kabaka yagamba nti omulembe akwasiza abavubuka oyo si muvubuka muzeeyi nti kati omanyi katikkiro Charles Peter Mayiga akyalina bano bawoluli bano abasize n'okutta ekifaananyi kye kyatamanyi babedi bwanika olikaseera muvakatikkira abantu be Masaka ne gye mutuula eyo ku mpanga eri ekisirusiru mulowooza ensi tebategeera ate Masaka mugyonoonye nnyo singa mufuna omuntu abawabula asukka ku be mulina kati ensi eyo yalibadde etaamu twagala kabaka gye tumwagala era kitukwagatako omukola ki omubabaana actually ndoza tujja kufaagambe mulegera okukozesa ekintu twagala kabaka waali mulimu waliwa atuweyo sedefiemu nga yejaliyekubiza ne kabaka ye wali tasobola kutuukawo akola ki wali agenda munoonyi amanyi waali atanoonya waali amanyi waali yatugamba amanyi waali is the spokesperson ne wazanga amanyi waali nakabaka namba ya kusipidi ye yachika chama kule kizungumizi nogamba ali german bintu bige rufu mali na mibi ya simanya wao wabele mali wa wali kabaka na wabele german na afu mbe chifana inga wa mgada kwa ye katikile ya sikara mbwa kabaka na katikile umfele ngono simula baka mwiyai ela tukamba chino ula la tukamba chichi chidala nze I challenge the legal department of Buganda I challenge them. Bino bye bagamba mbu bajja kukwata abantu babogera kabaka. I challenge them. Kabaka omugerako kyeki? Okumubanja sitegeera kiki kyebaali bategeeza. Waliwo akayumba k'abasirikale nga bakumba okamanyi? Kagamba I don't know but I've been told. Kisiina kye mmanyi naye nange babiŋŋambye. Asikale bayimba. Bye kituufu siina kye mmanyi. Naye nange byenjogera baŋŋambye biki? Okimanyi? Kati Buganda mu kifaananyi ky'Abaganda eringa omuddu saddukira ku treadmill. Ekyuma kino eky'omugimu ekidduka okimanyi oba odduka sipiidi naye nga tova mu kifo ye Buganda kati kyetukola ki eringa omuddusa akolera training ku treadmill treadmill kyuma oddukirako n'owulira nga ne sipiidi okoze ki naye ekyuma kiri mu kifo eki it creates an impression that you're running that you're not moving there's a difference between running and moving Buganda is running somewhere towards the goals Buganda edduka erina direction gyekwata nga waliwo agudde ekisawo kye Uganda yonna ekuwera mu kisawo era kasemala okugweramu agenda kisibako ku mutwe akyetika akole ki agende nakyo yonna gyana akitwala abantu bajja okutwala era ajja tukubiramu emiggo kakati beejenti ba sitaani oyo omusazi w'enkwe za Buganda eyaggula ekisawo fena tuyingiremu beejenti ate bo balikwa ogiwadde omuliro be bantu abawagaddaiva se boogiwadde ogiwadde omuliro bwe yeewunzika bagwanaki bagwanayo walaningomaja batera okukozesa okulamukuba olwemulabo mukulamukuba lwemulabo agendera eddala mu ggulu toyangu ngombe egamba nti everyone wants to go to heaven but no one wants to die webange eggulu kyekifo ekyokwesiima birungi omusajja tumumanyi musajja alina ebintu byakoze musajja ye muntu yeyongera n'ekigambo mu dictionary ya Buganda Bobi Wine is better than 1000 inspirational speakers Bobi Wine ebintu bye byakoze ne byayogera bisingira wala bano ba motivational speaker 10 olibala Bobi Wine motivational speaker ngamaye osi motivational speaker we musumbuyi ba motivational speaker tubamanyi
oyo musumbu yi ono yi ajja kusumbuwa kubba na kutwala butwazi katumugambe edikiriza tumugambe musumbu yi nchidamu musumbu yi you can't be disturbing us like that. There is not every time they try to come back to us. We are going to go to the house. In trying times when our king is sick, they can put it actually. Sina kabaka kisho mukolo na vao. Oyakati kuro ne muri chiko rwanda dako tabayo. Tabayo. Kuronga reniye ebwanoli ya mkuu asani. Damula. Tatu la yo mutaka ate mutaka mukopi. Katiki ya ba mukopi. Oroza wachi tebaga amanti omulangira ya fugula ya kukabaka. Kuwanga bachi manya balangira baina kubira unga baka ada buka. Tuina kula dili ya bachi. Barabizi. Omweza katumwa. Katumwa kumikolo. Mkuu kabaka ya vila katikiro. Yenda kubaronze. Gwove ya liwo kukukava inge sobi ya gwovi kola. Ela nemuru chikonga haba nini. Bali watu mbuta haba kudiro wakabaka wa Uganda. Haba takanga watu detowa yo. Obeda ongo leta mazigaku. Na haba munga logo kukula chi hao. Aonu lenga bakutumye. Jumbari tajiri tumbuno, mukaba karundi pote wachi buli dako. Ajaya, wasajia maro. Ojwa inapuini wewe, lake muzika, tibatwa la muzi ya chilevu. They are cultural things. Kristo ya gama mubai buli ndi sajia kugibia biansi. Teyava mukuru, ojwa inapuini Yesu Kristo ya likato. Mukatuli chitoruma yuri wa kujimanti yefulo muntu atroko kisela za katonda yaja mchipana nchio muntu aita kupeini jeteyo muntu jetu yetamu basa antisi baki imingati atiku ya famu guli ya lika yani
Okimanyi twamala kunyiza katona natuva naduka. Yajjanga mu Garden of Eden era kuwulira Bible gabagisoma bagamba Adam nawulire enswagiro yali yaani. Mukama Katonda agaze ku nsi n'atambula mu lusuku. Kalali bwe twamunyiza yakola ki? Yaddayo taddanga. Nebuganda. Burning Bush. Kama namugamba jamu engatto oli kukife ekitoboozi taliwulira alaba kasiko kakola ki? Kaaka alaba gundi. Mayiga bwalirabikirwa kasika akaaka. Abaganda katikiro zasire tetufugika tetufugika kubanga abaganda ulichakola tuchimanyi budget ya fevaki setting achili no well and clear we are very civilized that is why omuzungu yatambula onanga agenda baganda baba obusale baba tababalia abantu ba Africa bali anga bazungu ngabamba baita misamu we batu ukawa nubawe wanakatele mulubiri waka baka bawe wawoksula bawe wamaza agocha bawe wabachala wakendo babirida omuzungu chavagamba this is the part of what Africa chayogiru waku Uganda si Uganda yona kuba Uganda tiyari yuo Uganda yakole wa mukaga mwebili ngomuzungu yeoze chivuga Kampala na agamba likanchifula administration ya Uganda angateko banobo nda ache Uganda yaline ningeko makala moja wadochi mani famaso majo geography wetuwali ya makere uinterpreted mapu ya Uganda Buganda yaline kwa makala moja Buganda yaline kwa makala moja nga Uganda yaline kwa Kenya Uganda yaline kwa meli e Kenya partition of Africa ya baulamu eri abantu abaganda bangi nyo kabaka jali yo Namibia mu South Africa jebali abagwero Uganda nokola ki noluulira bulungi yo kubanga se kabaka kintu bwe yabula yakirire eyo myaka yo musamu gaba munoni era nawo bamanyiye kabaka wabwe how vast and rich is our kingdom now in the hands of Omufere is left in the hands of what all that rich history buli kintu ekiri rich bwe kitu is left in the hands of omuntu omukulu pia lera yagala kino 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 lera Elaba nyonyola abantu nti ekintu ekyo mukiraba bwe lino sasi lyakubwa wano kirekebwanga bwe kiri ne bwe kiyingiramu ekiyenje tebakikyusa mulya kisimanya jukolaaamu Mukasa Foundation tola nenyumba nayo kimune emotoka ejya yavu jeje ebiriranga webiri tebabidabirizanga webirira ebyalu bana abakola bino ebintu simanyi oga bava mu ggwanga ki obadde okimanyi Muteesa okola nti ennyumba ya kitaawo gye yalekawo neboba ne sente mmeka tokkirizibwa gyemenya ozimbawo empya at least kuki eno yeesuula yokka tebakimanyi ekyo si kalicha y'abaganda why would someone revamp eka lwaki muntu yali badde akubalanja emmotoka edde wetambule etwalewa kabaka emutwalewa emmotoka y'omuzimu kati kabaka mwabatambulire emmotoka y'omuzimu katika baka mwabata ambulida lolo zero isi kampuni ya kuwa ajiri chakole motoka ijiri chakole motoka kawaka owafe agenda kule kila chisema kwa okiro he needs to buy a car that will make history why do you revamp with the other ni uwa mfiripo ezo project za achiyari za agubi kasaba tulao nebaku nevyo kula kubate valima tebakungula nyonyi tena muwemba esanga mulimire kasaba wa webitiwe mengo nebaka katia baganda wasiru katubabi buli kasera baya project yabu embule yabwa bring back the car put it somewhere in the museum preserve it in the same state where it is let people know the history au kanzija buganda tuna museum nga buganda ubedi wa simani tuina mganzi rwaza bizimbe bipya tuina necha kati kiri ekiri wali echa kola kasonda kwa mukubo kuvitala tulina tuina bingi nyo Uganda tetuina museum. Ati jaga etendekero lya bino bina ne yali wenda. Ndi ruddawo. Ona ba hafu Mukasa Foundation bali nayo ya. Ke kibuzo kyali bade tujetaga. Sima. Do we need the museum? Do we need it? Wa uli afikambo zinja firompas. Eh.
zijatiro fasi. Kariwari wengine zake ni wanga kukuyo chona ambinajia. Ilabila yo chi. Obulo na dayo na jane mganda wani. Uwe bilibisha luwa nini mjia. Wajane mganda warumbe. Singa wabade wo mganda anonozo mgezi. Yari kwa zoro gero lupia. Mbukatakana kugani. Ndadabati. Tine wabila wo msajja. Ya vunga wa mtima. Ilabila yo mganda webubi. Mwiyata yo kuchimu obulo. Nalita mganda webubi na wachi. Nalita. Mganda webubi na mkwabili lacho. Wala mganda webubi ya chuko miyabachi. Aliwe, just in case inga lugero. Aliwe wa mutima. Ndi wabida wa msajja aga wa mutima. Aiso kubazi si wa mutima angwechi kanga wa mutima umubi. Nuzijia viga mungu kama. Buganda every institution. Eino kuma history kubanga. Tosoro agenda maso nga tomanyi vichi. Bikade. Nebeba motuka improvements zikole drop technology aliwo. Ziva mu creation ze zata andikibuwa unga zichi aliwo. Okusoro ku improving for the betterment of the future. Ka technology ya watu use tuwali badenga saa wenu. Tuina museum katika mkukuli. Wanwari wa msajja ea jibwa kubizinga vyesese chizinga chava katonda. Seka waka na chibi ngekwe ya leta. Okumungu anilentala yuti kwa chibuka chobe omumba ali. Chibuka chobe omumba ali atege wanti yali mwana wa wanema. Omwana wa wanyema kwe ya leto mungu wa nile talo nga zigani nizehu nyoro. Kwe ya mle tomwana nakiriza ngalu waka sajia kajikuwa kakari yesu mwana. Mulugero lukumi wa ale chikachie ndiga saa wenu. Mulutalu wabu kesi kubamu kuba amafumu mkarewe ya lii ya wanu kanakola chi na agwa. Ama kumba gachi muka chobe gabi wabachi abazungu. Jo wano ama wanga agafayo kukalicha zaabu. Ale gana bageze bungereza. E gana tichina waza na wiki sisatu. Bageze bungereza. Nebagia ye ngule. Engule, yali yakawaka ba website. Ngabala go bugaga. Engule yo bajiri ndiridde. Ngakabaka wayo ne government yo ne ndiridde. Joana mu Egypt bali basengula ba farao. Government namba ya declare a national holiday for the history of the country. Owa ba farao betulira before Christ, before BC, before Christ. 2000 years after they make a ceremony. Ngaba jao pila mizezo ngababa tuwala. It is only here in Uganda where someone wants to destroy history. Ngakuba nangi mpia lorozero isi ya kabaka. He doesn't want to preserve it. He wants to paint it. For the sake of a project, yukulia send. Jowa natochina weza na wiki sisatu. Ahave gana abategera culture. Ewali kabaka ya jawano. Kabaka mutevi. Asate hene. Ya jawano. Ebintu ya biyamba la binabia gold. Swani jari lako ya gold. Okun. Jari wabu gaga waka baka. Ya genze na jari ye mbule. Jirangi bebu ngelezi. Fewani wafe. Batu gamba kwa utine firi mwiti kwa Black Panther. Ya zanyi kwa mchibuku wa mumba. Amagumba ga display kwa Oxford University. Aga chibuku wa mumba. Ya buka nganaruwa ni na mubile. Ngatogu sari. Baga baba zungu weba jawano. Kakati samu kalicha minister. Owe buni. Owe mengu. Kalicho minister. Sala andungu. Jona mkubila konga batu walachi. Jona mkubila konga batu walobili webu nangama. Ndi mkufuka mwana wangeva kusomero. Sawa musangu. Ogwe chilo. Ogwe misana. Talimu office agenze kolati. Kukuka mwana wangeja. Oba kumujia musomero yangamba afuka. Nekube simu saki omuga ambo. Wayo. Waduwe vimoto kabisa ndo rubili luwa kama kamili mendeje. Yangamba. Ewe vimuze sima nyomu langi la kinabundi. Nemka ayo sina namba yo. Olia we mengo jibuza ave mengo na anzi jako. That is the culture minister. Taina pulani, taina gundi, taina kakati, nama gunga kachiku kwa mumba, which would be a rich history of the Buganda, owafe ya wananga, katonda wentale, the god of war. Bazungu beba galina. Bazi mbo kuzimbe, nga kwa mategula, guli busiro, mkwege za gulia, neba gumenya, abasamize neba bambu ulichimu, kukenda kudoga kabaka. Babu ulichimu, abantu vecharu babu gama. Neba kumeni. Geda mulubili wachibuko mnachibu kiwe ya tukila. Uwa nachibi ingeri, neba musali lako, ulubili uwe ugendo kubela. Olaba akali wone sabeli, wone guzimbo ugutagwa, na matafari gebako miagali mukabila. Kati abantu basali la yon nongu, wanawani mao. Anti, aino kumawai na kaduka yesibila, kaduka ake nga atunda soda. Yali atunda soda. Ekizimbe kiri awo kyagwamu n'akasisira ke bali bazimbire kibuko mumbale kali munda n'esubite kuli enkuba etonya n'engoma erimu bagikola ki. Are those the guys you're talking about? Abo bachali boyogerako. Gende wachi mbere ya mezo Obuganda nga sekabaka abuse. Ne banonya omwana gwe yaleka for 27 years genda yolabe. Amayinja gwe kuwajabera wabagabuza Chinese investor. Aliruda wali musiro. Go there.
omanyi kakati yani atunde ensoze yomutufu abo bogama nti betaga mezi yamu ya Buganda. Do you really think those people can get ulaga masiro gonna Buganda would ebisiro mu masiro masiro ge mani gali gamu ge natoka ko sinti oba mbayi ge geme ni kalimawa whereby nenda biwamu wali sikabaka wali temuli muwadi inapo nakupa vifana hiyo ni nyumba ti yakwa ngulugo luli kungulu na kenda yangu betwe nyinga wale gamya amazi wale kati gabula kupata noku yika yo mucheba ite chibira entana yakabaka ye gali. Do you really think those people need a museum? Kakati kechibuzo chena kubuziza Buganda ina museum kiwambuziza ne kubuza na eva jietaga kende kasubi obuze nana sajaba wano manayo bapi mbaya kada mano bapi kakubuze ama siro kia kasubi wegadja na mafumu gasanu spears ezarimu nze njina chifana njina tuzo kulambula wena liso masekendo nani musini yatu nene kuhichifana njikungo kiva preserving ya liba sabi zao ya vena kasaidi zao awe nga mlimu hama fuma genja olu hama genja olu ya genja olu ga gasa nuka gasa ee ama siri wa gaja gara gao ama pia gavudewa bisa jibia ama sa jibano wabi banyazi na wuda sima wani wakatika semo ye nyumbe ya jayoka ya lisaidi zao wali ye nega kola gaji ya mbaba kumeza sana sana tepe gende wasune wamala wale nyumba ya baronga we nyumba ya baronga kasi kwa wamala wanoke wadasa da wano nyumba ya baronga abarongo baita abarongo abarongo baka baka sa baronga abantu wabla abarongo baka baka wama nyeno nabaji manji gende wabuze nkibari uwa abarongo nyumba kwa yapa wali ya batu wala musajja mchiga ali ntebe ali mukulia sente aina taxi gati kumwata yebo agenda babako byabawa gende babuze gwanda ask them where is abarongo baka baka kesune wasune. And what is the importance of the military there at the gate? Genda yola ba ba magia ba kugate ba muga sochi. Sivula. Nsaba kubate geza ko. Sivula kwa vya muga. Ntukuli bafuna anwa ko. Ntitemuni na chemu ako la. Ya. Ekisingo okuru fwe ko twogera. Mtu wa bivumo. Tusasula mu bivumo currency. Kasatu mara okubabulira kitufu. Na amasati tetu batia. Temulowoza nti no olutwogedde tutidde nnyo. We don't fear. Abazira ennyo abatu sooka. Barwana nyeji. Buganda nga baagala nyensi yaabo. Ebyo temubitutiisatiisa. Ekitiibwa kya Buganda kigamba Buganda ebintu baawambanga biki biwambe. N'owulira nti bunyolo kitala dinasite yali nnene byo kitala naye Buganda yagenda erya era ng'omusajja agenda n'awamba ng'era kwine bwe yawanga ebirabo n'awa n'ebitiibwa ebyassa ng'abiwa abantu abawambye kati Ssaabasajja Kabaka ebitiibwa biwa bayimbi. Kubanga abantu bakyali omuntu alina ky'asobola kulwanirira n'assaawo omugongo kwe. Bati abantu batya because gwejolwanirira abantu abajemengo bo balwanirira abalya abakulembera ku Bwakabaka bonga begagawaza abaana baabwe mu nkuluze mwe bajja sente abaana ne basomera ne bagenda ne basomera Harvard. The only thing you can see in Buganda is the development of those in power in the leadership of the institution. Can you imagine this whole country was called Buganda? This whole country was called Buganda. Kakati where is Buganda? Some located somewhere in the center of Uganda somewhere. Wetaga microscope ojira wetaga kugiba magnifying abocho sobolo kola ki okugira bawai very abakulembeze abatamanyi kyakola bagenze kufuna sente tebalinansa minister wabavubuka atategekangana ku kikopo kya mupira katika saa saja kabaka kati minister wabavubuka oba how useless is the minister of the bavubuka minister wabavubuka nobe umuzamu ana yeta avuka ndio kwa muzamu atukatu umure iyo bale ye muzamu ani kwa bagada bagamba kuwa bwami akwa akuwa kulia akuwa bwami akuwa kulia mbakakasa temua ngamaliliza temua mwaganya basaji anga bedi bwanika mazasi mpuga nebo bakole ekibiina temuba wagira ebigambo bino byogera lwatu temwagira abafere temwagira ababbi temwagira abalemwa mpuga yalemwa fengaba na masaka tumutera wo kintu kyonna tetumuwagira asigaza abafamire ya benganda neji ya wasa bamuwagire musajja bubi nnyo omuganda bwavaayo nga muganda bino si bintu bya tribalism
omuchori wavayo nagenda abachori banera mubera wa kalicha yabo bacha disrespectinga kanyamunyu jyo yakuba mwana we wa masasi live bage bainvokinga kalicha nagenda ne yetonda nali wente nene government ya mugamba ne wankuba deba kusonyiye gendo certificate bonde usabingera example baganda wawa no bwasibwa kati ba mutadde kubanga yakole chiri necessary na chiita mukalicha wano katikiro wawan omuganda inago basibwa akanya kuba ndere era mtu wa bantu bafe he never visits the prisons, he never goes to mediate, he does nothing except anything relating to money. Eto chaberamu temuwa mwaganya bwabango muganda chaagulanyi yaliwo nga yaliwo asoke kulemwa nga esijibu yalemwa. Give him a chance asoke kulemwa. Don't create parallel structures parallel within an institution. Can you imagine nuku yali badetereze ekintu kimuze kyempagira yali bali kanya ne muzeyi kibalamago bajjako ekibiina as the founding father ne bamutereza naye okimanyi nti nuku yali twalibwa mu kooti kibalama n'abasinga. Hey, mu government inga waliwo abaseddekezi abakola ki government taking advantage kati mwayuziza temuwa babedi wani kabanyazi oyo musajja awoza mu ovuloji ekikabonero kabasiyazi yagamba bobi wanyi yeyambala kala ya papo mwine yambala kala ya papo nga genzi simanya mu awadi simanya chipale cha bore bere bottom bere bottom jaja wange nyine chifale jaja wange kaka kwa wekalisi nga yamba de bere bottom nyine chifala cha tata wange cha black and white nga yamba lechi bere bottom bafaza kurunaku wangu na kubambala kakowe papo it is a known attire mukaso koza abwe ngo na kurumanyidwa wa kwambala papo kanu tunulire mujega ngoyo abedi bwani yegeze tamanyire bogeza na na protestant ne aba protestant babira yeli babamba de papo mubabula nye yambala papo nule bagasiyo mwelele msanja bayo ge so the color papo is related to what happens in the bedroom. Mubobi wani kwa yagena mubafta awadizi za simanyazi